Paul Kagame yazzeemu nate okumegga ate eggwanga eryo kisange ekyokuna era nga ali mu kyenda eyo waggulu gy'akubidde nga bazze akikola bulijjo. Abantu bagamba ensonga yavudde ku kubeera nga abamu ku baali badde basuubira okuba ab'enjawulo ennyo mu kulonda kuno baabalemesa okukakana nga balangiridde oboolyawo ababiri ate abasuubira okuba nti nabo wadde bazze mu kalulu kano naye si be babadde ab'amaanyi ennyo mu nteekateeka eyo. Ebivaayo biraga nti musajja mukulu Paul Kagame yamaze dde okubanga awangula akalulu kano era ng'agenda kuddamu okubafuga ate emyaka emirala egyo. Ebifaananyi ebyolaba byali byakulonda nga batuse ku polling station eyaya yagendayo ne famire ye ne mukyala we n'abantu abalala b'enjawulo beegatta mu nteekateeka ezaali ez'okulonda. Kakati ebivuddeyo ebirabika nti oboolyawo amaliriza okubanga awangula akalulu kano era agenda kulangirirwa mu butongole ate n'enteekateeka z'okumulayiza nazo zibeere nga zigenda mu maaso. Wano waffe mu ggwanga akakiiko k'ebyokulonda roadmap yazzeemu n'efuluma erimu ebintu eby'enjawulo era tugenda okubaganyako ebirowoozo ebimu ku byo olunaku olwaleero. Naye omu ku abo abeegwanyiza okuba nti bajja kwesimbawo mu 2026 era nga ye mukulembeze w'ekibiina kya NUP yazzeemu entambula ze.